Ate mwatu oluvanyuma olw'okuba nti ekonomi y'eggwanga erya Uganda egenda esebengerera ku sipiidi ey'ekizungirizi. Ate ye mwatu kyaddaaki Gen. Yoweri Museveni mu bukambwe obw'ekitalo avuddeyo n'ayambalira aba European Union abasiba bamuteekako zi sanctions n'eggwanga erya Uganda okubanga ate mwatu bamulemesa obulamu. Ku PROJOURN Media nagamba ku mukutu osooka nga no liking a video nojiwa mileage okusobola kubanga etambuzibwa omukutu ogwa YouTube ate chomotu wabochi maze holo nintumira kubantu bafe abali wano mugwanga erie Dubai kata Jordan Saudi Arabia Bahrain nemba gamanti yonna jemo sinzira nabali e Uganda bagamanti moli bigi nyo mwebali kubanga te mwekumide kumukutu ogwa PROJOURN Media okubanga mofuna live news updates ensonga zenkulete deze za mawulire eranga omukulu Gen. Yoweri Museveni yazemu nalumba European Union obajite European Union Parliament mbukambwe obwe chitalo Tibabura yavuddeyo okusinzira ku observer ya chadacho omukulu na yavuddeyo na gamanti oluvanyuma aba European Union okutandika okusindikira obuwala bwabwe obuto nga bubake ebibuzo byebumbuza navayo na gamba na ye lwaki mwetemuvayo ne muleta ba investors mu gwanga erya Uganda ne batandika okuteeka omusimbi naddala mu mbeera ey'okuba nti ekonomi yaffe egenda esebengerera omukulu Tibabura yavudde n'agamba nti abuno bwano bwala bwe bamusindikira ba European Union okumukolako interview n'okumubuza ebibuzo n'okuleta obubaka obuva side za wali mu European Union ate mwatu yavudde n'agamba nti tebulina kye bumugamba olw'ensonga nti yabutunuulira n'aseka busesi tebulina ngeri gye buyinza mulekicyalingamu about politics n'ensonga eza human rights naddala mu ggwanga lino erya Uganda n'agamba nti wemba mwagala okwenyigira mu bintu naddala bya Uganda mutandiko kola investment wano olwo mukomewo oba muje mutandiko kubanga namwe muteeka ennyindo zammwe bintu bino Tibabura abadde mukambwe ennyo nga alumba European Union yabadde mukambwe ennyo nava n'agamba nti tunulira eggwanga nga China otunulire eggwanga nga eriya bayindi oba India gegamu kugasinga okubeera na investment si wano mugwanga eriya Uganda nagama na imwe abazungu oba aba Euro oba mwe abali mu Europe baziite European countries temwina chemwali mukoze mugwanga eriya Uganda nenga atemu abasinga okuteekawo embeera Tibabura abadde muzibu nnyo ngaliko n'obumansuka ngayogera ensonga zino naye atemu atu tulinze tulabe response okuva mu European Union ku PROJOURN Media liking commenting and subscribing.